Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manya abamu muri bulungi ate abali obubi Katonda abaye mutegeere. Nze Nurdini Ntege. Neera tukomye mu kabinka na ka Sunday saa 5 ekitundu paka saa 6 n'ekitundu. Era gamba munno abadde yebasoma gavumenti zuku kabasajja era bakomyewo. Tukomyewo ne ttiimu y'emu. Tutunuulira Parliament engeri gy'ekolamu emirimu gyayo kubanga amaze ebbanga batubba oba gwe abaluna nga tumanyi bye balina kukola. Kwe kusalawo okuleeta abakugu. Ababadde mu Parliament abamu babaddeyo emyaka mingi ne batuuka n'okulowooza lwaki tebabagobaayo. Naye tugaaka tubakomyewo era bongere okulambulula Parliament gw'otegeere bulungi omubaka gwe wasindika kiwamutuma okukola kyakola oba atubba bubbi. Nkomezaawo ttiimu y'emu ya wiiki eri. Ahmed Mukiibi, buuza ku bantu. Balamusizza nnyo mwenna abali ku Bukedde TV. Mwebali emirimu gye mukola ate era n'okutulaba n'okubeera nti mubeerawo ne mutwala obudde bwammwe ne mulema okwebaka ne musobola okutugoberera ate era naffe tufuba okulaba nti tubawo ekyo kyemutusuubiramu nga tetwekubidde ate nga tetubakyamuukiriza oba kuba ku muliro ng'ababaka abamu abankubiddeko essimu bwe babadde bagezaako nga bagamba ati kiki tukuma omuliro mu bantu tubakyayisa abantu. Naffe tulina obuvunaanyizibwa nga ekisookanga Fourth Estate okulaba nti tutunuza abantu bo gye batasobola kutuuka kuba ffe tutuukayo naye bo tebasobola kutuukayo kati bye tulaba ate ne tubikomyawo ne tubibabuulira. Abalala baadde bagamba nti omuliro abalala batusiima ssebo naye abo si babaka bafa. Ab'omuliro bagamba batya? Ab'ebweru bo batusiima era waliwo omu muzeeyi mwebe Simon mutuuze w'e Buddeeyo. Mwami mukulu ssebo ali myaka nga 8 naye ssebo atuula essaawa ezo zonna naaba nga atulaba era ye yasiimye naye yagambye nti omubaka we Sseggona nti ye twamubonera obutini yandimuwadde 9/5 bagamba n'okugamba nti Sseggona oyo gwola presidential material. Mwami mwebe ssebo webale kubanga otugoberera yampadde naye ebirala byenja okubanga nkubuulira nti nga bwe twandibadde twongera kugwa mu legisikiriza abantu nditunuulira ssebo nkweyanziza mukuru Katerega. Abatuuliriza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nebaza mukama Katonda atukumi okuva ku Sunday eri okutuuka kweno nga tukyali balamu njuzayuza abafuniddemu bannaffe abakozi abasobodde okugenda ekisolo n'awalirawo ebyabadde abafunye emidaali ate n'ensaasira abafunye ebizibu abewaffe mawogola tubadde mu dua ya mukadde waffe Haji Abdalla Miro twagimaliriza bulungi. Kaakati ekirala ssebo mpozi ngenda maaso n'enkola yange eya Pasi PLI nze nga ngisaasaanya buli lwa mmande omusabagabo Makindye ate era ssebo era n'abantu ab'omusabagabo nabadde n'ab'enda ya Nakalama nabanga nti tutegeerekeka naye nze ntegeerekeka bulungi ndi musajja wa movement movement ya bonna movement tesosola ffenna mwetuli n'olw'ensonga abagamba munti bino byambalo twambala bwambazi movement etasosola movement kayola movement eya buli omu yeyo movement gyendi era gyengugubirako era webali nnyo kootandise movement oyinza okujja yaawo ebyafaayo byonyeji wagiyingiramu. Mukulu Mulondo, buuza kuba kula ku Bukedde. Abalungi abatulaba era abatuuliriza mwebale kubeera nga muteze programu yaffe eno eŋŋanzi kwe tubakubira tooki ne tubatangaaliza ku biki abakulembeze bammwe bye bakola era oba nga babikola bimu abatuma oba tebabikola era nkulisa y'abagenze masinzizo mwenna okusabira ensi yaffe kubanga akaseera ke tulimu ak'ensi yaffe twetaaganye okusabira eggwanga lyaffe n'olwekyo mweyongere okubeera nga musabira ensi yaffe era nga mutega program oli wansi Mulondo abantu bakuwulira bulungi. Mbadde nkulisaayo abagenze okusinza mwenna mu makanisa ag'enjawulo masinzizo ag'enjawulo nti mukulikeeyo era mwebale okusabira ensi yaffe kubanga ensi yaffe yeetaaga okusabira ennyo naddala ebiseera bino bye tulimu ebyakanaayo kyani mu nsiika eyo byobufuzi. Eyo ye ttiimu gye nkuleetedde olunaku olwaleero kabiriiti
Gwene ya katuka kuhu sebo mkulu Nurdin. Mpulide mkulu mchili wa gira ku Simon Mwewe. Ye mkade wafo mkakalu kanyuwe vya maulide gitwa. Yo ye njini sebo. Ii goba mie midali na baji wana abata sani de. Yo ye mzee Mwewe sebo. Nango muna msiza. Hawo beba tu adima, betu adima ya rinze ni tusobulo kubela chetuli. Government ye ni alini gabe midali. Ni midali tejisa na kubawa kubusoso zembi ya ufuzi. Ndali jisani de kuwebwa kuntu yo Simon Mwewe akola nyonga munamawulire na akola nyongo mulwanirizi weddembe mu DP bali babanga mu nsiko banonga beba kuta akadingi die gweru asana webwo mudali abakulu kwe bali manyi bawulide batutte ensonga ibajja jitumulamu katumusabira awangale kakati ali kuvukede TV mbadde nkubulira nti ainesimu yo sobolo kutwega takono wandika akabinkana mu simu yo Mwileka wakabanga noteesa. Mwileza kumunana, satu, satu, munana. Obano gina ku Facebook. Nwomula mwatu wagutadeyeda. Aba weleza da mwawatani sedo kuweleza. Nwonyabu kede TV akabinkano. Noteesa. Tuwa kugamenti no tukubye tuonge dokoma ukuba tochi mparamenti. Irani tutirako na ababa kabamu betugendo kutunulako urunako urwaleru. Tutunulila Uganda yonane tutunulako urwaleru masaka wa. Paka tumaliza program ayene tulabe bisigadde ono tujongera ku wiki eddako olwaliro amanya tugabawe rumu wetugenda okutunulako tugabawe beteke tuge mweteketeke musobola okuteesa naffe tugenda kugenda ko katika mu South MP omukulu Honorable Chiduma Kubuya Bukomansi Mumani MP Susan Namaganda Bukoto Central MP Edward Sekandi Kasanda South MP Nyombi Tembo Nentengeru South MP Patrick Nsanja Goyoba doba la vile yuwa kuzibatia Genda ku Facebook Otesenda fenonya bukede TV akabinka Kakati Abamu watanise do kuweleza Nendo za tusoke tuwe Morondo tuwe mkutochi katono Tutandike ne Mkuru Chiduma Kubuya Masa onja kubandeto bubaka bw'abantu ngeri jibala vya mwevi nitu vina. Chamu kisa mlonji nti nze mva mkatika msao. Yes sir. Mkuru Chiduma Kubuya jachikirira mva mchivuga chewo ulenzi. Mkuru Chiduma Kubuya yono atuchikiride miaka katika genda makumi ya abiri. Wakuva mkumuru enda chenda mkaka. Yeya mbasa avinga pako kufa. Eraje kimu ku byendoza ndi tusana okubyogerako kubanga omuntu bw'obeera nga obadde oweereza abantu okumala emyaka makumi abiri kyandibadde kirungi n'owummula n'abalala ne baweerezaako naye bamukulu Katere gavana obufuzi bwabwe buleeseewo empisa enkyamu ez'okubeera nti omuntu bw'abeera mu kifo tayagala kukivaamu akibeeramu okwagala kukifiira mu ofiisi naye nga Ogoberera fa abagoberera Yesu Kristo abakristaayo. Yesu yajja wano n'akola mission ye mu myaka esatu busatu n'addayo. Mukulu Chiduma Kubuya aludde ng'atukiikirira n'abadde minister mu offices ez'enjawulo. Yabakiikirira mu abaawa? Katika musawo. Okay. Naye okusinziira ku maloboozi ge mpulira mu constituency nze ng'owaayo ne ba family members bange. Naye bw'omula mu parliament. Ne bwe mulaba wakolamu emirimu gye mu parliament abantu sibasanyufu. Bangi sibasanyufu. Ekisooka yakuba ekyokulabirako nti mukulu neighbor waffe Muyingo. Jesse Muyingo yakajja mu parliament tanaba na kuweza myaka mitano. Naye bw'olaba byakoze mu constituency ye bingi nnyo. Kuyamba abantu abanaku okuyamba okulwanyisa obwavu teekawo projects ez'enjawulo ez'okulwanyisa obwavu n'okuyamba abantu be naye mu myaka amakumi abiri omukulu Chiduma Kubuya gy'abadde mu paalamenti sisimanyi iyo projects ziri awo zirabika zaatadde mu kitundu kye katika mu South eziyamba abantu be ne bwe yali minisita w'education ebiseera ebyo waalingawo scholarships nyingi ezaali mu State House Netwali twakava mu duka ngabiruwero sijukirayo bana muwendo gw'abaana bonna abayambibwa okuva eruwero nti Chiduma Kubuya yabayamba
bwekijja ku ngeri gy'akolamu emirimu gye mu Paalamenti, ndabye n'abantu abakoze comments ku Facebook page yaffe ya Kabinkano, kuliko babiri bagambye nti Nekiddu Makubya naye akyali mu Paalamenti. Ekiboogeza bwe batyo lwa kubanga tebamulabangako ng'ayimiridde mu Paalamenti ng'alina ky'ateesa oba ng'alina ebirowoozo by'ajje katika mu South, oba ebintu byonna ebikwata ku bantu b'omu katika mu South byalwanirira. N'olwekyo bwe kiba kubeera nti omulimu ogwamutuma kwogerera abantu ba katika mu South bwembamuwa makisi ku kikumi. Soko mbulili, taina luna kuluwa situseko kufulo Kidduma Kubya. Si inza gamba anti talina. Na ye, tuvale miaka jine tano. Kila walo we na mulaba, iserebye bombo, waluo msirikale. Sijukira, na waluwe chivadewe, chajari chivadewe bombo kutu abantu kwa luo. Nemula mu Paalamenti ya imirira na abako chayogera katini. Na yenga, Kidduma Kubya olwawo okumulaba mu bukiiko mu komiti za Paalamenti abeeramu oluusi omulaba ng'atudde naye asirika busirisi. Bwe kuba ku attending attendance ne mu Paalamenti mu plenary mujumbize abeeramu era ntera okumulaba naye okumulaba ng'avuddemu eddoboozi. N'olwekyo ne kibeera nti ffe abaalina essuubi nti tusindise Professor Mulamba, omusajja omuyivu eyali omusomesa e Makerere. Atumanyi nti engeri gye tusindise Professor Mulamba ono agenda kubeera nga tayogerera ffe ffekka abamu katika mu South, naye n'eggwanga lyonna agenda kulyogerera. Obuganda, Buganda Kingdom agenda kugyogerera, n'ekyo si kirabye nga Kidduma Kubya akikola era mu ngeri eyo abanga ffe yatusala ab'omu katika mu South. Ate n'okubeera nti yali minisita Paalamenti n'emufosinga okurisaininga ye ne Saida Bumba, abaministers abaali bava eruweeru olw'okuba nti ndowoozaawo ne bamuwewulako n'asobola okukiika obumu. Gwali mwaka gwa 2012 mu Februari, oluvannyuma lw'okubeera nti kyazuulibwa nti yaleetera omuwi w'omusolo ssente okubbibwa. Sente z'omuwi w'omusolo okubbibwa ezisukka mu buwumbi 16 n'omusolo ezaawe w'abasajja balaba. Ye nga Attorney General ye ya authorizing basajja balaba okumuwa omudidi gwa sente ogwali gusukkiridde gwe yalina okuweebwa. Kati ffe ng'abeeruweeru n'abeera nga yatuswazaamu mu ekyo kubeera nti baamufosinga bufosinzi, baamukaka bukasi ne babaka banna aba NRM kwolwo baamuvaamu ne bamugamba nti olina okurisaininga. Era yalaba omuliro guyitiridde n'arisaininga. Enjogera yendaga engeri gy'ova mu kitundu ekyo aye n'engeri ye ey'ebyobufuzi olaga nti toli musajja we NRM, olaganga alina kyekubiira. Nze nsiri we NRM ate sirina kibiina kya byabufuzi kyonna kyendi. Njogera ng'omuntu ayagala ensi yange era engeri gy'ova ekatikamu mukulu Kidduma Kubya kansooke nfuneko ku ludda olulala olwa mukulu Kateregga. Naye ojja kumpa omukisa muwe Max. Nja kudda tusooke tumuwe twogere. Mukulu Kateregga, musajja mukulu Honorable Kidduma Kubya, kati oli amuvuze emyaka 20 mulondo. Mumpe emyaka 5 kuba gine 15 ayinza okuba byali birala, gine 5 ng'akyusizza oba alinnye oba se. Gwe Kidduma Kubya Makubya omulabye otya? Tewali kubuusabuusa nti Dr. Kidduma Kubya se yadde ate mu njogera yo oba mu nkula ye ttaka alinnya bulinnyi kuba bw'oba obaddeko mukulu Makubya waayogerera atandika mpola nga wano bw'otera okutugamba nti eddoboozi liri wansi naye n'amala n'atandika okubwatuka ngaladdu gy'amalira eyo. Binyuma ng'obadde omusanze era singa yali mubuulizwa njira ate ennaku zino okuva lwe yafuna obuzibu bw'okubulankanya ssente ayogera bibiri n'akuutinga Bayibuli alabika agenza arokoka adderiye Mukama Katonda we. Naye era ndowooza mantu bwe tukula tutwongera okudda eri Mukama Katonda waffe yadde kyandibadde kirungi kuva buvubuka ng'oli wa Mukama Katonda we. Mukulu omuganda wange bw'abadde amwogerako waliwo issue kati eriwo era ndowooza enkya mu bukedde ejja kubeeramu nnyo mu bukedde olupapula ebintu bino ebya districts empya, masaza amapya, munisipalite empya. Uganda weyeefugiremu ku munisipalite ze twalina yali bombo.
Kakati bombo neba ya amanyi nnyo mbiseera Idi Amin we yabeererawo nene ekosebwa nnyo olutalo lw'eruweru. Mu 89 bombo yafeebezebwa n'eggibwa ku ddaala erya munisipaliti n'efuddayo okubeera town council. Bagani mwalimu n'ebyobufuzi naye nga waliwo ensonga entuufu ze baalaga nti bombo takyali nga bwe yali azze mabega. Naye eky'omukisa amagye bwe gava mu Lubiri ne mu Bulange ekitebe ekikulu eky'eggye ery'okuttaka in fact okusooka ne minisitule yonna ey'ebyokwerinda bali babitutte bombo. Mukulu mulondo obuzibu bwe bwayina gwe intusitizo ne makubu yazireke nze ndeeta bwino tewali kubuusabuusa nti bombo yayitimuka nnyo mu biseera bya Idi Amin ate bombo nakka nnyo mu lutalo lw'eruweru. Naye kye mbadde ngezaako okuggusa nga muganda wange tannandya kimuli nti mu 89 abanubbi n'abantu abalala tebaamatira na minisita Bidandi Ssali kufeebya bombo kumujja ku neewunyiza era ab'ebbombo mujja kulaba ne bemunaalonda naye kale kammaleyo kino ekyange kikyeweewunyiza kanki ekyo kangira nkyerekera kubanga mu statute ya NRC ya 89 yali ega nti buli saza na buli munisipalite ejja kuleeta omubaka wa paalamenti okujjako Jinja yo gye baawa omukisa ereete babiri olw'okuba waali wakyaliyo amakolero naki kakati ab'ebbombo bo nga baga nti Bidandi okussa munisipalite yaabwe wansi neeba nga tereese mubaka ayagadde bako togera baleme kuleeta ki mubaka nandirowo nzi n'owesemba buli nange nindaba nga mbalumirirwako naye yo waayaage nti akyali kyetaagisa bagire ki babeere bwe batyo kakati ennaku zino zonna ng'abanubbi boogererwa Haji Nadduli n'abantu b'omu bombo bonna bagamba ekiseera kituuse munisipalite yaffe dde minisitule y'ebyokwerinda until recently okuva lwe yava ku Uganda Club ne mu Bulange ebadde wano ekitebe ekikulu eky'amagye ag'okuttaka kiri wano ate naluli ekitebe ekikulu kyonna eky'amagye nga tekinnadda mu Mbuya kibadde wano kaakati mu zino munisipalite ezazze nga n'ezimu zijjudde enfuufu nga bombo esuubirwa mukulu Makubuya yalemwa okuleeta bombo munisipalite lwe baazireeta juzi olubaluba mu 2010 nga ye minisita w'ebyamateeka sisuubira nti alina ekyamaanyi kyajja okuleetera abantu na zino ssente ze baabagamba ezaabalekuliza ye ne Saida Bumba mbutuufu zaali ssente mpitirivu era mu NRM balowooza abaali bamuddiramu nti nga bw'alina obubuga nga bombo mu constituency nti yazitwala mu bantu naye muganda wange bw'aba byayogedde bituufu kyebeka ne mu bantu teyazigiraki ne mu bantu teyazitwalayo so okuggyako nti ku principle Makubuya bwe yava ku bwa minisita bw'ebyamateeka bwe wabaawo okulabika nti waliwo okuva ku mateeka avaayo ne bweba point of information inaajuwa ekirala mu bintu bino ebya Buganda tavanga ku mulamwa tavangako ku mulamwa okuteesa kati wali omaze okukuba tochi mu bombo azakka kati njagala mpimu katono nnyo apafomiza atya mu paalamenti myaka etaano gino gyokka ekyasooka ogule omwaka ogumu yagumala minisita n'afuna ebizibu ne bamugoba ate bambi omu ku babaka abalina obuzibu nti okuva lwe yajja mu 96 abadde minisita nga teyamanyi era bino ebyokubeera omubaka wa paalamenti nga toli kateregganko yanziza nnyo tojja kumpa kyenjagala muki tonzikiriza kikuwa muki ebintu ebiwulira bigenda mu maaso oli ampadde bombo bwatambula omukulu n'ampaayo bonna bali ku byafaayo gwe mpa mukulu Kiddu Makubuya mu paalamenti apafoominza atya principle ya fojjukira bye twatandikirako esobo bwe balinye sebo bwe balinye ddala Professor Kiddu Edward Makubuya y'omu ku basajja abagezi ennyo be tulina mu paalamenti ayina doctorate mu mateeka ate nga yagisomera mwemu ku yunivasite ezisinga okubeereza amaanyi mu nsi yonna gye bayita Yale University bagoberera universities n'emitindo gyazo mutekuba mumanyi Yale ndoozi eyinza okuba nga yeyisinga bagita Harvard School of Law. Edward Makubuya kigambibwa kyensuubira nti era kituufu nti omu ku baasooka okufuna oba ye yasookera ddala okufuna first class degree Makerere University. So tewali
kubusa busa konna konna nti talina mutindo. Naye ekizibu kya Professor Edward Kidduma Kubuya y'omu ku babaka abasinga okubeera kajo. Oyinza okubeera ewaka ng'olina abaana naye nga mu baana bo mulimu omwana gwandibadde osuubira nti ebintu abimanyi abitegeera naye ng'ate takugasa waka. Era nga onooba owandika kiramu kitoyinza namuteekako. Ne Edward Kidduma Kubuya yagwa mu kategori y'abaana ng'abo. Nga buli kimu akirina naye nga tomulaba muka kasaayi oba kantu konna konna kalaga leadership oba kalaga nti nasobola okukulembera banne singa baba bafunye obuzibu nti yajjo bajjawo nti yajjo bajjayo oba yajjo bakulembera abayise mu kaseerezi. Professor Edward Kidduma Kubuya professor alina doctorate mu mateeka alina kino ekyo takirina. Abasinga mujja kujjukira kuba mbuzza bya parliament eno ndowooza naye kambajjukize akantu katono nnyo k'oyinza okwewunya a first class degree holder a professor of law ya advising a president Museveni bwe bakwata besigye ndowooza twali tugenda mu kulonda kwa 2006 ne bamukwata ne bamusiba kati bali bagundi ba Betty Kamyabo bawini bya nyima naga nti ati wali buzibu funo gwe tusazeewo okola kyo ku nominating naye ngaali luzira. Edward Kidduma Kubuya n'ajja y'amateeka ge n'assaako ne zigaalubindi z'empuya ayinanga nnya n'aziteeka wali n'assaako wala naga pulezidenti nti amateeka nga taganjudde besigye tayinza kubeera nominated ng'ali mu kkomera which was low I mean wrong kyali kikyamu era munnaye ate yatereeza ebintu kati ye minisita wali ku gavumenti bamuyita Adolf Mwesigye ate juni yannyo nnyo mateeka. Edward Kidduma Kubuya yamala lumu 1974 bano ba Adolf Mwesigye ba jojuzi kati ye kaliba y'omuntu is too casual and annoying the casual era you know America tega byatugambye mbu atandika mpola ate n'amaliza ayogera mu ngeri enyize ennyo era wabadde minister nga y'omuntu ku bantu aba ministers abali bowling okuwuliriza era nga n'amawulire talina mawulire gakola ate nga badde mu ffe by'obukulembeze nze nagenda mu parliament okutandika okugiwandikako yali minister of state for Luweero era n'abeera Luweero nga n'abeera Luweero bamwekokkola talina na kimu kyabayambye najja n'abeerako minister of state for regional cooperation naye talina mukulu gweyalekayo najja abeera minister omujjuvu wa education ndowooza yeyaddira professor Pulunsibambi mu bigere era ebiseera bye naye byali byaki byali bya busamba tukubwerere mu ministry of education najja ng'atambuza n'agenda n'afuuka minister w'ebyamateeka gye advising ya president ntiki nti tukyamu okunominating omuntu nga badde ali mu kkomera so nga ate omuntu nanga atasoma kuteeka mba akimanyi nti omuntu wabanga ali remanded mu kkomera tabeera guilty okutuufuza ng'ali proven guilty n'olwekyo aba tomussaako musango era ne babeera abaka ba paalamenti abo boolaba bagamba nti oli asobola okuluzinga ekifo kye singa asingisibwa omusango naye the moment asingisibwa omusango era singa besigye yali asangiddwa ng'asingisiddwa omusango mu buli ngeri yonna kyatekyetagisa na president Museveni kwebuuza ku muntu yenna yali amateeka gamujjamu automatically naye professor of law a first class degree holder na advising a president baatu bwobeera mu parliament ennaku zino okuva lwe yafuuka backbencher oba omubaka talina kifo kya bwa minister era enteesa ye ali mu kabaatu wabeera kakamusiwa n'asituka n'ayogera era nga Ahmed Wagambye ayogera kimu bibiri n'ajjayo bayibuli n'agikooti kati okusinziira ku byomwogedde mpulidde omukulu Kidduma Kubuya gwe mukumwasa esinga ababaka abantu bekatikamu bakiikirirwa tebakiikirirwa abantu bekatikamu naye muto wange mulondo yamazeemu kamanyi katono naye ndowooza eyo ndowooza ye kubanga nze naye tukkaanya nti omubaka omulimu gw'omukulu ogw'omubaka wa paalamenti sikusawo kundi ebyo byakozeina okusookera ku kiri naye n'ekyo waaba akikoze kimuganzisa mu bantu n'ayongera okuba nga asobola okudda naye ng'emirimu gy'emikulu girina kubeera mu paalamenti eno ne gisaasaana abamu baŋŋamba kyenjagala era nange okukkiriza nti mwami Edward Kidduma Kubuya y'omu ku bakulembeze abakodde ennyo mu mbeera ze mukodo yalinganga era wetuba twogedde ku babaka abakodo olukyamuzi ndoozi abakwatira ensawo mukodo sigamba nti tagaba nguzi naye taddizaako bantu be ngabwakatwala n'akatuulako konna ewaka n'akalya ne maama Teddy ekyo ne biggwa kati ne Kidduma Kubuya naye alina embeera eyokuba tinkimu nga tetwongerako Kidduma Kubuya wa Maximeka
Kiduma kubu ya ndo zanjamu wanga asatu muenda. Nenga weziwa rating yangeli mba muwa, muwa i. I. Katirega. Omwa mekatote isa wabla gama muwa weziti. Nja muwa na mutano. Gwa asula mchifochi. Nja muwa kuminatano. Omwa kuminatano. Ali kubukede TV tulimoka binkano. Katugenda yetu umole mkatono tulabiyo mkuru Kiduma kubu ya katikamu. Aika tukomeo.